Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nnyumirwa Olulimi lwo. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja ne mukazi we ne bazaala omwana waabwe wa buwala. Ne bamutuuma erinnya lye Kamasiila. Kamasiila yali yakava ku mabeere, nnyina n'afa bambi, maama wa Kamasiila n'afa. Wayitawo ennaku mbale ne kitaawe n'agoberera. Bw'atyo nnyabo wange Kamasiila n'asigala awo nga mulekwa era nfuuzi. Kamasiila yasigala mu mikono gya jjajjaawe omukazi eyali azaala kitaawe. Jjajjaawe ono yamwagala nnyo, kyokka teyamukuza kyejo, ako nno mukategeere, naye ng'amwagala. Omwana oyo yali wa mpisa nnungi nnyo era nga tasangika mu baana bannaku zino. Baana banne ab'omuliraano baagendanga ewaabwe okumukyalira era n'okuzannya naye, era baamwagalanga nnyo. Okumanya ng'omwana oyo baamwagala nnyo, bwe baabanga bagenda emugga nga bamala kwekuŋŋaanya ne bayita ewa Kamasiila ono bagende naye, n'okugenda mu nku era bagendanga naye. Tewali kintu kyonna kye bakolanga bokka nga Kamasiila taliiwo. Munnaye Kamasiila bwe yakwatanga endeku okugenda emugga, olwo nga bonna banaakwata ndeku abaana b'okukyalo. Ate bwe yatwalanga ensuwa era nga bonna batwala nsuwa abaana b'ekyalo abo boolaba. Bwe yeesibanga olubugo bonna bakabiranga okwesiba embugo ng'ombumbu nga bafaanane Kamasiila ono. Leero buli kimu kye baalabanga Kamasiila kyakoze nga bonna kye bakola. Naye ekiseera kyatuuka ne wabaawo ebbula ly'enva ku kyalo, enjala n'egwa. Emmere yali yakyengera, naye enva nga tezizuuka, enva tezirabika. Amaluma ne galuma. Amaluma ne galuma abantu ne gakamala. Naye munnange lwali lumu jjajja wa Kamasiila n'akeera ennyo okugenda okwenoonyeza enva z'anaaliira. Yali yakeesimba ati gye yali alowooza okuzuula enva, gye yakuba eriiso nga ku ekisolo ekyetisse okugulu kw'ente. Ezo nno nva. Kati ekisolo bwe kyalaba omukadde kwe kumubuuza nti, onoonya ki gwe akedde bw'oti, gwe mukadde? Ekisolo kibuuza mukadde. Ko mukadde nti, ssebo, ennaku zino amaluma gatuli bubi nnyo, amaluma gatuluma, amaluma gali kuffe, gatuluma okufa. Nakedde kwenoonyeza nsugga ze naaliira olwaleero. Munnange ebigambo ebyo namukadde yabyogera yenna ajugumira, ng'ajugumira bujugumizi olw'okutya kwe yalina, olw'okutya ekisolo kiri. Ekisolo kwe kumubuuza nti, oyagala nkuwa ennyama yange eno? Ko omukadde nti, ye ssebo gimpe, era bw'ogimpa onooba omponyeza amaluma okunnuma. Gimpe. K'ekisolo nti, bwe naagikuwa gw'onompa ki? Ko omukadde nti, omwana wange ali eka, bw'alikula ndikumuwa n'omulya. Owulira omukadde ssebo bw'agamba ekisolo, nja kukuwa omwana wange omulye. Munnange ekisolo we kyawulira ogw'okulya omwana ne kisanyuka nnyo by'otolabanga, era ne kikkiriza omukadde okutwala ennyama. Naye olw'okubanga namukadde amaanyi gaali gamuwedde ku mpagala, yasaba ekisolo kigimutwalire eka. Munnange naye ekisolo tekyali kibi, ne kikkiriza ne kitwala ennyama eka. Kyokka baali banaatera okutuuka eka, omukadde n'agamba ekisolo nti, genda mpola ng'osooba, omwana wange talwa kukuwulira. Muzzukulu wange n'atya n'akuba enduulu. Munnange n'ekisolo nakyo weekityo bwe kyakola. Bwe kyatuuka wammanju nga kissaawo okugulu kw'ennyama nga kigenda. Kamasiila yali ali awo ne banne nga bazannya, jjajjaawe n'akomawo, kyokka ng'ensugga ezaamukeezezza mu
matulutulu tazirese. Ko Kamasiila kwe kubuuza, jjajja, nkoze bwereere, enva zaabuzeeyo nga toleese enva. Ko jjajjaawe nti, gyeziri mwana wange, nva gyeziri. Ko omwana nti, lwaki tozireese jjajja? Ko jjajjaawe nti, nazireeta dda. Awo abaana abaali bazannya ne Kamasiila bwe baddayo ewaabwe, jjajjaawe n'amuyita nti, muzzukulu, nfunye ennyama, jangu onkwatireko ngitemeeteme tugitwale mu nnyumba. Kamasiila bwe yajja n'alaba nga kugulu kulamba kwante, kyava abuuza jjajjaawe nti, jjajja, ennyama eno yonna ogiggyeewa? Ko omukadde nti, siguze ngule. Nange ngisanze wano siguze ngule. Kamasiila kwe kuddamu nti, nze ennyama eteriiko gyevudde njitya, nze sijja kulya era siyinza kugikwatako jjajja, nze eyo nedda twala ennyama yo ofumbe olye, nze jjajja sijja kulya nnyama eyo. Nze nja kulya makaya. Omukadde yeewuunya nnyo okuwulira ng'omwana omuto ono bw'ati amuddamu mu ngeri eyo. Kyokka ekyo tekyamuterebula, anti bagamba nti omweyogereze takusuuza kayanziku. Bw'atyo namukadde n'asalaasala ennyama ye n'asomberera nga bw'agiyingiza mu nju. Okugulu kwonna yakulya bw'omu. Omwana yagaana okutuusa we yakubuusaawo. Omwana Kamasiila yagaana okulya ennyama gy'atamanya gyevudde. Munaye nga wayiseewo ebbanga ggwanvu era nga n'omukadde ebbanja ly'ekisolo alyerabidde. Ekisolo kwe kusituka kigende kinone omwana gwe baakisuubiza. Omukadde aba alonderera obuku mu kikanda awo okumpi ne wammanju. Yagenda okuwulira ng'ekijja kifaakuuza mu nsiko. Agenda okukebuka ati nga ku mukwano gwe kwakuba amaaso. Amangu ago amawuggwe ne gatandika okumukubagana, naye yeeraliikirira nnyo okulaba nga muzzukulu w'ekisolo kigenda okumulya. Anti okalya ddakaddadda ejjo byoliddira mu mutwe. Ekisolo olwasembera waali ne kimugamba nti, munnange, omwana wange gwe wansuubiza muddukidde, mumpe njagala kumulya nange amaluma gandi bubi kati. Omukadde kwe kukiddamu nti, kaakati nno munnange taliiwo, agenze ne banne kuzannya, onoomuddukira olw'eggulo ng'enjuba egolooba, era tojja wano wabula ogenda ku luzzi gy'onoomusanga ng'agenze okukima amazzi. Erinnya lye ye Kamasiila. Owulira bajjajja abatukuza, bw'onoosanga ng'abaana bangi, omanyi bulijjo batera kugendayo bangi ng'obuuza, anaayanukulanga ye wuuyo ng'omutwala. K'ekisolo nti kale, era obwakuno bulw'okuziba olwo nga munnange kigenda. Yenna ate obudde bwalwanga bwatuuse dda olw'eggulu. Ekisolo nga kibebbera mpolampola nga kyekuba ku luzzi, nga kiraba walungi, nga kivudama. Kiba kiri awo kikanudde amaaso nga teriri butsa. Abaana bonna bwe baatuuka ku luzzi nga kyesobolayo mpolampola, nga kiyimirira awo wabbali nga kibabuuza nti, abange, mumwe mulimu Kamasiila, yaani mumundage. Olw'okwagala abaana bonna kwe baayagalangamu Kamasiila, bonna baddiramu wamu nti, nze Kamasiila. Ekisolo ne kisoberwa nga tekiraba gwe kinaatwala. Bwe kyalaba biri bityo, kwe kudduka ezembwa ne kirumba omukadde, ne kimugamba nti, owange, nze ng'omwana mbuze, bwe mbuuzizza bonna baddiddemu wamu nti nze Kamasiila, kati ntwala ani ndekaani? Ko omukadde nti, abaana abo batera okutwala buleku emugga, naye jjo enkya Kamasiila ndi muwansuwa gy'alitwala. Ekiseera bwe kyatuuka eky'okugenda emugga, banne ba Kamasiila ne bakwata obuleku bwabwe bonna, naye baagenda okwessa ewa Kamasiila nga jjajjaawe amuwadde ensuwa. Olwo bonna ne badduka ne baddayo eka ne baleeta nabo ensuwa buli omu.
okugenda okwesimba ku luzzi ng'ekisolo kiri awo kyabalindiridde dda. Naye olw'okubanga bonna baalina nsuwa, ekisolo kyabulwako gwe kitwala. Abaana baakireka awo nga kikita bwe kituzza liiso ng'embwa ekubagiza. Ekisolo obusungu ne bukikwata nnyo era ne kirowooza nti omukadde ono kati akirimba bulimbi. Bwekyo ne kimuddira ne kimugamba nti, mukadde gwe era omwana wa mbuze bonna bazze na nsuwa, ndowooza onnimba bulimbi. Ko jjajja omukadde nti nedda mukama wange sikulimba bulimbi, leero enkya ensuwa yange ndigibongolako katono kumumwa okwo kw'olimulabira. Ekisolo ne kigenda. Enkeera obudde nga butuuse obw'okugenda emugga, omukadde yaddira ejjinja n'amogola ku nsuwa ya Kamasiila gye yali agenda okutwala. Banne ba Kamasiila bwe bajja ne balaba ng'ensuwa ya Kamasiila eriko eddibu. Olwo bonna ne beewuunya nti ensuwa ya Kamasiila ng'erika akalibu akalungi. Olwo bonna ne baddira amayinja ne babongola ensuwa zaabwe bonna abaana. Kati bwe batuuka ku luzzi ekisolo baasanga kyabalindiridde dda. Kyokka ensuwa z'abaana zonna zaatiseeko era ne kiddayo eri omukadde ne kimugamba nti kaakati nno munna ebirabika biganye. Ate omukadde n'addamu buto n'akisuubiza nti abaana bonna bambala mbugo, naye nno wange ono gwenkuwa ndiruyuzaako wansi. Mikwano gya Kamasiila baazira kulaba ng'olubugo lwa Kamasiila nga nabo bayuzaako wansi. Okugenda okutuuka ku luzzi ng'ekisolo kibatunuulira nga bonna embugo zaabwe ye zaayuliseeko wansi. Gwe wamma ne kisoberwa. Obusungu ne bukyeyongera n'emitaafu ne gikijja mu kyenyi ne kirumba omukazi nga kyolo kyonna kikambwe ennyo ku luno. Bwe kyatuuka eri omukadde ne kimubwatukira nti, gwe mukadde ng'oyo okunnimbalimba n'okuntambuliza ng'obwereere gwe nnaalya. Ko omukadde nti, ssebo nkwegayiridde tondya, leero tojja kugenda ku luzzi, omwana wange ono nsula naye ku buliri, kirungi ojje nga twebase, nzija kumusiiga omuzigo, kale nno bw'onojja onoowunyiriza oyo aliko omuzigo gw'onootwala, n'oluggi sijja kuluggala era nja kwebaka luvannyuma nnyo. Munnange ekisolo tekyali kibi ne kikkiriza era ne kigenda. Obudde tebwalwa ne buziba, omwana yalaba jjajjaawe aluddewo okwebaka, naye n'atuula n'amukuuma. Nga bwe tutamanya alirira nnyina, namukadde yalwadde aki n'alemererwa ne yeewunzikako awo wansi. Awo Kamasiila bwe yalabanga jjajjaawe yeebakidde ddala, kwe kuggalawo oluggi n'alusibako n'agasiki aganene ennyo era n'alusiba n'emigwa ne lunywera guluggulu. Omuliro bwe gwazikira era nga tewakyalina kanyego mu nju, ekisolo kwe kujja mpolampola kasoobo n'ekigenda okutuuka ku luggi nga terunyeenya. Ne kigezaako okulunyenyegeza naye nga lugaanye. Kyalaba oluggi lugaanye ne kifunyamu ne kiddayo, naye ng'obusungu obukiriko tebwogerekeka. Kyasula tekyebase era obudde okugenda okubuna bwonna emiwabo buti nga kiri ku luggi. Omukadde okugenda okubandulawo oluggi nga benkanyenkanye dda nakyo ekisolo. Ekisolo kwe kumugamba nti leero nteekwa buteekwa okukulya ggwe kubanga onnimbye emirundi mingi. Omukadde n'akyegayirira nnyo neyeegayirira Katonda akombe ne ku ttaka ne kimugamba nti, omwana amagezi gansalira nange sigamanyi, naye nzikiriza omulundi guno gwokka, bw'otomufuna kale onoolyanze. Leero ssebo omwana bw'anaaba amaze okwebaka nzijja kumusibamu omuguwa nguyise mu luggi gufulume wabweru, kale gwe bw'onojja ng'osika ng'otwala. Nga ne bw'anaakuba endulu sijja kumwanukula ng'otwala omwana. K'ekisolo nti weeteere kale buludde kuziba nga kigenda. Tebaalwa nga buziba, tebwalwa nga buziba. Omukadde ne muzzukulu we nga beebaka. Kamasiila aba atandiikiriza ati okulootolerera mpolampola jjajjaawe n'amusiba omuguwa mu makendegere.
Kamasiila teyalwa n'asisimuka kyokka teyeekanga wadde okwogera. Yasirika busirisi nga bw'agamba mu mwoyo gwe nti amagezi tegaba g'omu. Naye yalaba jjajjaawe yeebase nga yeesumululamu omuguwa ng'agussa mu jjajjaawe era n'obuliri ng'abuvaako ng'agenda yeebaka mu biseguusa eyo. Yenna ate waayita ekiseera ng'ekisolo kiri kijja ku luggi nga kikwata muguwa nga kiwalaawala. Kamasiila yagenda okuwulira nga jjajjaawe akuba enduulu nga bw'agamba nti otwala nze omwana si gw'otutte, totwala nze. Awo Kamasiila ng'amanya nti jjajjaawe yali ayagala kumuwa ekisolo kimulye. Bw'atyo naye ng'addamu nti leka kikutwale jjajja, gwe wali ebbanja lyakyo era gw'osaana okulisasula. Olwo ng'ekisolo kyongerera ddala kuwalula jjajja yogayoga mu kibira. Bw'atyo Kamasiila olw'empisa ze ennungi wamu n'amagezi ge ng'awona okuliibwa ekisolo. Nange awo we nalabira munnange. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nnyumirwa Olulimi Lwo.